Abatuuze wamu n'abakulembeze b'omunamuŋŋoona mu zooni 2 be bafudde mu mbeera ne batabukira omusumba Peter Mwisha munansi w'e Congo olwa mukyala we Rosette Rehema okusibira Nazaala we Pascal Zia Namunyere mu kaabuyonjo oluvannyuma lwa maama ono okubanga mulwadde ssaako n'okubanga yeeyambira w'atudde. We tukidde mu maka gano tusanze maama ono asibiddwa mu kinaabiro kya kaabuyonjo era asangiddwa nga mwalira n'emmere nga kino kitabudde abakulembeze ne batandika okussa omusumba ssaako ne mukyala we kuninga babanyonyole ku kikolwa kino. Omuntu wa David alya nnyo afuka nnyo osegede naawe bwe bakuteeka wamu ofuka mirundi ibiri towunya mama nemukyala nomukyala bw'otanabye amazi towuna tomanyi byonna asanyira de musitula wawula nga dakika biri wawo agwa. Wakati mu kunyonyola omusumba Mwisha ekikolwa kino akitadde ku mukyala we okwesuulirayo gwa nagamba. Oyo mama si yazala mukyala wange si buli kintu nkwatire mukyala wa mubere bagezi mulide si buli kintu mukwatire mumi mumiro lwa mama aina byakola ebitakusanyusa naawe kyenkugamba oyo mama ebilala nange binyitiri bikuyitiriddeko kyensobola kyenkola nabadde wano naagala okasana bwe kajja munaaza. Abatuuze bavumiridde embeera eno era ne basaba omusumba ono okufuna omukozi analabirira maama we. Buli alina kyalina tuyambe omukadde aleete ow'ekikumi ow'ebitaano obwakawunga mufumbire omukadde asobe kuba naaweera embeera si nnungi buli lw'olwaza. Oliye maama we yeyamusaala omukyala agenda okulaba pasito ono nga maama oli yamulaba yamulaba yakuse yamulaba dda n'olw'ensonga eyo pasita nyinyetuko mugugu gwe omukyala oli amufunire omuntu agenda okumulabirira. What is it? Kati nafe tukole bange na gamba bana nina bana 5 olaba Christine Nakon nabachala wo kitundu kino yera iri denga bagenda okutwala omukyalo ono mukachiko ensonga zino zisobola okugonjolwa.